by the way. Yomu na by the way na yuko walaba ina confidence. Ayogeda bia ayogede na wankuba deba ambi. Sanga la bintu. Wachitua la wovi guoma nyi ya bako gambi. But anyway, bintu vye entalo nsubida Rito Jabobi van my love. I pray. Sicho. She's not so violent. She is not. She just speaks her mind. I know. Na yoma hii baga mbo muntubuli wa yogede nyama zimeroko la balabi banji. Yeah. Kale, you needed to know who this girl is. Mm. Who is Rita Dancer? Where does she come from? Mm. What's her major? If you kuzina abimaze mubanga chi. Who is she anyway? Kuzina. Why she afuuse ensonga? Why does Spice Diana feel concerned when she comments on her? On her concerns? Spice kwe tutamanyi muntalo. Spice the innocent kabebi. And which Neda videos Rita, has she been Rita, to I am provoking apaka na ava muamuasi. Let's get to understand Rita. Katula we Rita. Baby mina wewe toze neva vire. Kutama. Tubide movie tosi na kururi. Kutama. Kunga sabi mkutoleko out. Choka tutu soya. Azrita. Ekitone ky'okuzina kwa kizuulo otya. Kubanga ndi mu lubuto lwa mami. Nga nzina. Kati kyengezako gamba nti it's born. Kiri natural born in me. Natandika n'omwami zizabafana nga nakamala senior 6 mu 2016. Y'omwami yasooka okumbelieving lam from day one. Nambelieving lamu. Nantwala nga bwendi. Nali wewe nga yetamanyi. Nambelieving lamu yenga ye natandikira awo. Bwento bwentandika okukola n'abantu abayimbi. Baby mina wewe tuzine babiri kutama oluyimbo olwo. Fikira omusinkano otera natukana okuwa chance ya video. Naina mikwano gyange we nalinga nebe waka. I had friends babalaka babaita babalaka dancers. Kati nga nebe waka ne invites je makindi ne mbeera nabo. Kati natambulanga nabo nayinze nga sikola. Naye nga ntambulanga nabo mami Simon Baraka. Antambulanga nabo Eva kati Simon yatutwala ku shoot yeyo eyafiki nebampa chance eyo nenkuba endongo nga bwomanyi omuntu ng'ekitone mu ekiri boom nebatiki si nyingi because ziri nzibalira nnyo ku ngalo like kutama omuziki mpeke zizabafananda palaso gweweka Olimba rango rasi nzo kuntu mdoro mwako guwede, B2C, then muomia, shibakalunji, balance, karokasita, zikube, webpwa, erikenzo, bebe cool mbozi zamara with the South Souls. Munange, membera, yes, sinyangu kuna dalaba na wala na ye, gwajifulo kubanti sinyangu. Kugwe omwana w'obuwala because oyina right egamba nti kino kikolebwe kino tekikolebwa because embeera yonna yonna teri mu ffeffe kabazinyi embeera eri mu buli mulimu mu ofiisi buli omu gyakolera but wetutta otya gwe ng'omuntu gwe nga gwe bw'oyagala era otwalibwa bw'otyo gwe nga buli gw'osanze era bikyani era biggwa bw'oteekawo principles z'okubanza abantu bonna b'ensinga okukola nabo basajja babbosi banga basingamu industry basajja naye gwe nali ne baseeko n'omu nti ono ne bakanono bane bakane bafano bane bakane palaso obane bakane ne bebe kulu bane bakane gundi nate nga nkola nabo ate ba bosi bange bemaze banga nga nkolera I don't overyap about them na omuzadde wabakugira si kigamba nti abakugira mu mbeerambi osanga baina kya kwagaliza ekisingako gwe ye kyalaba So banange abana abalina ebitono abazadde baffe abalungi muleka agene n'ekitone kye tomanyi ate kigenda kuleeta nze nga nze dansa siri wennyina kubeera naye ate wendika ate era sikola ki sitoma What a blessing, your body look amazing. Kuba, the feelings I'm getting.
She's active. Valentine special! Oh, oh, oh.